n'otamukwata n'omuwamba n'omukuba n'omuleka mu kkubiro n'otakoma mumukuba n'osalawo ogende n'ewaka ewuwe abaana be baneiba be famire ye mukazi we nabo obateekeko tokya obatulugunye ng'obalaga nti omulense naye n'omutwala n'omukubira mu maaso ga mukyala we teriiyo kintu kisembayo ku nsi nga muntu kunafuiza na mukazi wo ne bamukubirawo kyokka nga n'obujulizi be bazze nabwo nga babadde basobola okujja bulungi nnyo ne bakeera ku makya ne bagamba nti twasanzeewo obujulizi nga bwe bakeera ku makya ne baleeta emmundu ne bagamba nti twalabye emmundu za Bobi Wine ziizino ne baleeta emmundu ne zimala ne zifuuka ice cream era mulowooza bannayuganda nti basiru era mwe mukakasa nti eno ensi mugenda kugirya mwekka mugimaleko era temukkiriza nti wayinza okubeerawo okulwa omwoyo oguliddda kubanga bw'okola ekyo ekintu omuntu omwana we bw'anaakula ng'ajjukira ekyo gwe olowooza generation yegenda kukoma ku ono obukyayi bwe musiga nga mubusiga olw'akabira mubusiga olw'obuyinza mulowooza mugenda kuwangaala kubanga gwe oyinza okulowooza oli 50 kuba n'oli aliko kati naye akkiriza nti asobola okuvaawo enkya kyogamba mugenda kitambuza paka ku muzukulu nakana bannayuganda bali babakyali bajjeganga bolowooza bwe balizuukuka nga bazuukira ku bazzukulu bammwe mukama katonda abawangaazi tosobola kuwamba mwana wa muno alina abaana alina taata baamukubye eriiso lino baamukubye eriiso lino ampuliriza baakubya kirewo eriiso erya left ng'oli alinga agamba nti oba mu liiso mulimu ekintu kyayagalamu weewunya emitima gy'abantu bano omuwambye n'ogeera ku makya ku national tv ne mukuba n'ekifuba ndabye abasajja batudde eri waggulu ku mmeeza n'amawulire gabaleetamu jano kotmasho kanyamunyu nga teyagenda mu jeno kotmasho mwe mulowooza bannayuganda beerabidde bwe balizuukuka tebali baanukuza ebibuuzo eby'amaanyi kanyamunyu yalina emmundu ng'emmundu gy'alina teri mu mateeka kanyamunyu n'akuba omuntu amasasi in cold blood omwami oyo akena yali asobola okuwona kuba baamukubira amasasi baagamukubira lugogo n'amuteeka mu mmotoka ye n'amuvuga ng'amutwala mukunnumbi amwetolooza asobole okumutuusa kliniki ng'afudde mukama n'asaasira ampuliriza kanyamunyu n'akolagana ne Andrew Mwenda n'akolagana ne muganda we ne bakwata emmundu ne bagibuzaawo naye mu mateeka eryo kye bayita dying declaration omwana omwami oli akenda gwe baali baleese ava naye nga bamukubira kibaabu we yali ava ku mobile money kugyayo busente kwongera kucyakala banabagamba nti baleeta otulo akena bamaze okumutta akena abaana atera okufa akola declaration agamba abaabandiise masasi yabyogera mu njoli jeno Yoweri Kaguta Museveni kiri ku record take me to court mpambo bamwagala okumpamba nga wemuwawambya kireewo do it if you want n'agenda mu Northern Uganda n'asaba ngolo kanyamunyu bali batabudde baba atabula biki ebintu byeyo manyi engulu eyo tenti yolanyera erina gwe yali ekubye mwenna bannayuganda mujjukira yali emukubye yali emukubye era ofiisi yatya okugitulamu Kayongo omukozi najja anaga nti situla mu ntebe ya Kayongo Kayongo tekiba bya bulijjo ontegedde n'abagamba basonyiwe kanyamunyu kanyamunyu omulamuzi yalwana bulwanyi okumusiba emyaka etaano nga ba Andrew Mwenda bakalambidde nti bamutebu kyatambule binafusi kubanga eri batwalayo esente gye bayita kooti ya mataputi kooti ya mataputi mu kriminal ekola mu capital offenses eya mataputi ekola mu capital offenses batuze eyo kooti ne bawa abantu sente ekyo ne bakita kwe kujja na pleading nga wano nti kituufu yali asa omuntu in cold blood oyo tebamutwala mu kooti ya magye Katanga omusango oguliwo gwa Katanga yakwata emmundu omukyala n'akuba bbaawo amasasi nga yeekobanye n'abaana omusajja baatazaala biri mu kkooti tebannagusala naye lwaki abo tebali mu kkooti y'amagye
ogwo musango n'okugenda mu maaso baamala kukeera ku makya ne bagenda basinkana jeno Yoweri Kaguta Museveni n'asinkana famire ey'omukyala n'ey'omwami ne biryoka bigenda mu maaso lwaki alowooza nti bannayuganda ebyo tebabiraba n'owamba omuntu w'abantu n'owamba omusajja omukatuli kyali hambo omusajja omuntu mulamu nze bamuwamba lwa mukaaga ku lwokuna twali amusowaani emu jona twali nawe wagulu mu ofiisi twali amusowaani emu kuba tuwangala n'abantu bano kyova olaba tetulina bigambo byetugenda kubagamba mwe byamasaagi nga mulowooza nti mugenda kuba nga mututulugunya ffe tujje tubayiseeko akazigo tugenda kubibagamba directly nti jeno kaine lugaba muhozi nkubuulira bye mukola bikyamu era mujja kubisasulira waakiri muli bisasulira mudda temuyinza kubonyaabonya baana b'abantu bwe mutyo bamusanze ne pips za Lieutenant Kano kati tuinterrogating pips ezo bazikolerawa pips za amagye bazikolerawa era bazikola ezo kubanga bw'ogamba nti ekintu kiri original kitegeeza you can identify zaani mu Uganda tulina ba Lieutenant Kano bameka ani atalina pips ze bw'abanga pips zezo tazirina yes. Zibule na ya reporting awanti ya zibu za kwanga newe wakenda echiba tuwala mate mweri kote yaba mafia nti bajituma hey hachi mugawe mutwale hey ne baga mamsanze ne bu ne echepe zaachi bw'ogamba nti nakusanze n'ekintu kyange n'ekikakasa nti kyange mba nkiinako origin mba nsobola okukirambulula epipusi zino ze basanze wa akireewo tuteeke kale mu bwongo obutono za Lieutenant Kano ki atalina zize kati era yalipootinga wa kwa mumuwavunanye okuba n'ebintu ebyo byennyini ebya government store nga we mwakwata anita n'amabaati kati gone tugalaba nti galiko kala moja anita among nga babi amabaati kakati ono gwe mwasanze ne pipsi zaani ampuliriza bwe bakwata government stores kwe kuba n'ebintu ebya gavumenti ebikakasiddwa kati njagala bantu abo abajega abo baveeyo batubuulire nti pipsi zino z'abano they cannot substantiate their foolery. They cannot substantiate their stupidity. They cannot. Kubanga ne baba bikola, they just wake up in the night mutamiro and they execute foolishness on the citizenry. Era balowooza we are going to masturbate them. Umanyi waisoyo ayogera bubi sigenda kwogera bigenda kubasanyusa. Nenda kubabuulira ebintu ebiri ku mitima gy'abannayuganda bannayuganda babakyawa nnyo ntera esuubire balina mu Kyagulanyi lye libalemesa n'okubagamba ebikikinike oba okubakola ebikikinike babakyawa nnyo kuba mubatulugunyiza nnyo gw'olowooza famire yakireewo famire yakireewo sika famire famire sika famire famire kubanga batujoga balowooza nti oba nti tuli bantu abava mu kugamba nti twajja okugamba nti aveeko nga we are not human beings hakireewo obufamire obwo bungi nnyo obwo obwaba abantu be NRM tebumukira ng'oggyeeko nga nti balina Museveni ate abasinga balinaani abo bamanyira abantu abo bawamba abantu bw'ojjawo gye n'omuseveni yajja ne bawamba Uganda bw'avaawo bo balinaani waba akireo balina bafaaza mukulu waabwe faaza gw'omanyi famire oganda nti erimu faaza naye ne mukwata abantu nga mulinga abagamba nti tebalina baabwe mu ggwanga eryabwe anti nkugambye tebamusanze nazo kakati kale bakwata oli eyabuze ezize mu magye bwe bakuwa emundu n'okomaunoemundu banyezibyeko ebajeeke firing squad ani oyo eyalagajjalira epipusi z'obwa Lieutenant Kano bamulipootinga wa
kale bamutugira wa tugamenti yali yafa ekyokubiri akirewo wabanga akola activities tugama ina byakola ngakosa aina byakola abayetaga people za maji aba people za lieutenant kano ziba zimuyamba ki neba fumetiriza ati kakati akirewo ngeri jali head of security ateko okuba bobi yamuwa bwa lieutenant kano. Can you imagine ne hallucination okuba nabakulembeze nabagamba nti ono gwe bakwasiza amagye nti bakumukwasiza ebintu byaffe tasobola because he cannot afford his fingers are dicey. Tosobola kubanga 24 hours tolina sobriety yo nobanga osobola okumanaginga the nucleus button ziziyambe gwanga mu security kyokola bati gwomanyi abantu bameka kankubulire kayonga ekisinga okunyiza gwomanyi abantu bameka abali mu magye nga magye kariya yabwe omanyi abantu bameka bakanda baffe banyinaffe bataata baffe bamama baffe bepakayingira amagye aze kariya kayongo kiringanga gulu alero mu mawulire omuntu najjo okuvola omulimu kubanga tewaguyingira lwa sente waguyingira okuweereza obuweerezo bwa mu namawulire kati olina jane yerimbika mulimu kwa mwenabu tatanya ngoguwadde emyaka jojona kubanga tuina abantu ababadde mu aga majega UPDF emyaka abiri tuina abantu ababadde mu majega UPDF nga yagayingira with passion to protect and defend the borders of Uganda era nga bali willing okuyiwawo omusaayi ku lunaku lwa Uganda ng'erumbiddwa naye gwe n'okeera ku makya n'oyingira mu magye g'abanno ne mugayingiramu ne mugawamba ne mugalimba abantu nti muga professionalizinga kumbe mulooza nti muvuga projekiti yataata maama n'omwana ebyo tebigenda kusoboka. Era Joel Ssenyonyi yali azireese naye kakati anti balowooza nti era abawamba ba PLU era nze omuntu alimu ebibapya kuno okuwamba kwa PLU nti bakwate banafye bannansi bali bajje bawambe buwambi eggwanga bongere continuity nga bataddewo ebintu ebyo naye nze kyembuuza ensibu erikyusa wanobote yali president namini yali president atenga baamanyi nga baamanyi bwe kutandika mushozi zigenda okuddako ngenda kubulira abantu abasa abantu nebasonyiibwa olw'obuzaale bwabwe olw'obuzaale bwaki atenga kibaddewo ebbanga kibaddewo ki ebbanga kakati amagye genyini ng'amagye kuba amagye tegaswaki teri muntu agenda mu magye ayinza kukola bintu ebyo bano bamafiya bateekebwa mu magye g'eggwanga era ebyo bibeerawo mu mawanga g'abannakyemalira bakulyetinga obukundi bw'ebibiina byabwe kati ekibiina ekirina akakundi akanene akayinza okuvaayo okuwamba abantu nga tebafaayo okutemula abantu obutafa ku bantu kalina kuba ka PLU kubanga ke baagala okukozesa era bw'otunuulira ne fuleemu yaako beebo nti baagala kukozesa PLU nga bawamba abantu babaagala ekifuba bazzeyo mu NRA tactics kye nabagamba wano nti guno mwenge mukadde mu cupa mpya bakyusizza cupa na nsabika kati pirawo naye nga bebamu aba NRA bankrupt ideology omulimu gwa NRA bankrupt ideology kutta kutulugunya kuwamba bantu era babikoze executedly ntegedde bulungi kakati nti bo bawamba abantu banafuya abantu okubanganga okubagamba nti neggwanga siria nunu. It is a republic, it's not a monarchy. Okay, kuba monarchy ziri clear. Monarchy bwakabaka, bwakabaka kabaka bazala muki? Bazala muzali. Wabawo lulyo. Ere argument yokulowooza nti osobola okukeera ku makya. Ekitoka wajjawo bwakabaka mwankole.
Mwankole wabujao. Atofu kwebu kabaka mugwanga. Mwankole walagante chete agisa. Balije no mujao. Kati ate gwolowooza ntogenda kuba kubeera kuba na Uganda. Mubiri kumi nesatu. Kine Rugaba wagama anti. Nti negwanga Syria. It's not a monarchy. Werabida. Tuloze nti kolo chali chikachirala lero chikachirala. Kakati temuyinza kukozesa opportunity. Timugenda guza bannansi empewo obufere. Muli walaji mukadde muchupa branding ebupya. Atenga ne chupa nayo bojetegereza ye yasitulanga walaji oli omukadde. Bacho siza bupapula. Bali kusonga bali bana baba na Uganda ate wabadde toyinza butenyigiramu abana baba sodomizinze abana baba siyaze baba taddemu abantu abagamba nti baba je che kugamba nti si kituufu siba amaje amaze abamaje bensisinkanye nga bayine nnaku mu mitima gyabwe ura professioni yabo kulinyirirwa domoni kwanga mulimu gwabwe bo bajja kuweleza ne bano bakuto obukundi bwa piro yu bakuto obukundi bwabwe bale senkole yeti yekera bachi infiltrating the system era bajite nga basibirala first of all lwache jiri ya gwanga lyenyigira mu kukwata bannansi. Lwache jiri gwanga e Kenya walabye joli abalamu awali chebayi chebuli joche nyimbako bwe natandika program wenu esomeri asoka adayongo zoku uliriza twali ku doctrine of separation of powers amasiga asatu ge maziga genakaba nemba gama nto obuzibu tufunye ne parliament jetubade tusubira okudukira nayo kati tufunye punguru. Wano, e Kenya koti Ruto, wakati mukugendo kumuru mboku mujambu kule mbeze, ya lagira amajega kulechi, gajie kulugudo, amajene gajia kulugudo. Waito utitiki tiki, koti niragira anti amajega vechi, tanka nizideo mbaraks. Tanka nizideo mchi, mbaraks. Atenga nevi ya military philosophy, tosobola koze samajie, mukwanganga bannansi nga bali mukwegugunga kati tanka bomu ebeji kubawa kubizimbe bizimbe byabani bizimbe byabani bizimbe byabani eriya inzo kuba nekizimbe mu Kampala wakati nga agenda kutambula government eveko era bomu zijja kuba bizimbe byabo kyogamba bagenda kola nga bwe bakola Hitler bwe yakola nti bagenda kukwata abantu bonna baba kubeko bomu babate baba maleo ntigo wagasoma nyo Harvard biba kusomesa kuba mpulilo nyumia nyo ngabu wagasoma baba kusomesa anti egundi wapita sadans baba kusomesa anti buleta anga tanka mchibuga no kuba bomu na yekuba abantu ponane baba malao meyo na jemuloza anti is military ili na outdated techa alinse gula tanka mutambuza mchibuga tanka za 1980 za 1945 neri jemwaji tuwale Kongo ya jami inga neto msirikali ya liyaji opaleti inga bintu bikade eda ya gama mbuya ya galavi ya mugu kumugu nti ye abazungu hey Uganda niya tuloka ya gama anai ramesi ya gama nti ye nti ya gama bali ba Gaddafi nti ye alide dokuwa eje
yali ligenda okuba ku muguku mugu naye n'agamba nti ekibi ekiri kwabo abazungu balina empisa embi, bo baateekawo no fly zone nga tebatukkiriza kubuusa kugenda eritwalayo bamagye, bandize ku gulawundi. Ate nako zinagamba munaye alina duloni azitama unmanned vehicles because you're behind technology. Ate ne mutabani otakuyambye kubulira biriko, otakuyambye ku transforminga chovola ba mulina abilities ezikyawuddisa nga mukozesa old tactics. Omwana yenna gwe kayongo kankubulire, bw'ozaala omwana n'ozaala omwana n'atayongerayo kintu, mu kukyongerayo kwe kukiteekako enjawulo. Goloza mukwano yatandika akola buto naye kati bakola buto, oyo yaba ayongeddeyo. Madivani teyali mulesia ne teyalina mahoteri nga madivani yali ali mu bikajjo nga mweyesiba, naye kati tebalina zimada, tebalina zichobe. Kubanga olina okubeera ng'oli adventurous, naye gwe n'obanga mu tactic kitaawo yajja nakuwamba kutta kutulugunya, gwe era kyoyize kyoyagala okwongerayo. In 2024, mu 2024 nti ogenda kuwamba obuyinza ng'owamba abantu nga mutulugunya abantu nga muta abantu. Kuba you are at the helm of the military. Lulimu ekwasanga kubanga bulijja akyusa. Bino ebiriwo bize bibeerawo ne bakola reshuffle olw'okubeerawo kwabyo. Are we now kati bwe tuliba tumuwangudde muli leetaani? Kuba kati kadi yamwe esembayo yeriwo naye tactics zeekola zeze zibaddewo. Nga bwe tuze tugamba bannayuganda nti they have been behind the dehumanization of the citizen today. Okukakanya ekitiibwa ky'obuntu n'obuntu obw'abantu bannansi ako kakulu, kuba akireho kivumbi munansi wasabira wali mukugungi bangaye ntera n'omusango mati ye buli kiseera yatwala Bobi mu chaki nti Bobi afuna nnyo emikisa mu chaki yaawo, ekyo nakyo ne kimuwambira kyamukubiza mingi. Yati umanya chileo, beba mtu wala wali ye kawempe. Baita uka otulita, tulita uka wempe wa jinja kaloli. Ubaloza, chagula nyakumi wa katona, empeo, emandwa, ensi, abantu, emundu, bomu, yonavi munguma. Katate mambe yejawa mambe bayawa ai katoye mubuze mambe sulaji sula soda mubuze mambe sulaji sula soda sula tofi iliyo li sweet go bayitanga tofi olaika yo yali muli wa tofi alaiko yali muli wa tofi wali ako tofi oyauli kisengo muli wa tofi esulaji. Mambe sula chikatugambye tanga tegoleze bya mamba mamba chi mamba chitono ebyo nabyonna that is military hardware nokuleta omusirikale wa magye ku street ye kibuga gwe kwade example ye Kenya. Okay, kwade example yachi ye Kenya kirungi golese mamba mamba ya police, police ina mamba kugambye deployment of the military, deployment of the military. Ateka tu ya manjizi tanke zenye kile zali mu 19
zali Bolsheviks Revolution. Zayagala njogere wano mwene ngude zizo kuita kwa tanka ya Bolsheviks Revolution ingo. Mina huko lansi. Wako lansi hawa amenyeka menyeka nga amenyeka lwa sino tulaka za musimu. Ulu atezi li tanka za Bolsheviks. Utasina man. Obutitizi bwa January kakuta Museveni buliyo yakunganya abantu nga bakunganya sibabe. Obutitizi bwa January kakuta Museveni bubeerero yakunganya abantu nga bakunganya sibabe. Kati tasanga nga ko buzibu kufuna muntu bantu gwe bakkiririzaamu. Kuba Kyagulanyi Ekimufulu ow'enjawulo Robert Ssentamu Ngobi abasoga bamutuuma Ngobi era West bamweta Musinguzi. Ekimufulu ow'enjawulo nti alina amasannyalaze aga Katonda n'amafuta agamufukirwako mu buweereza buno bwaliko obw'okuyitibwa okununula Uganda. Kati nebaayo abamu understandinga nga kwekyo kabani ku ndongo. Kati nebaayo bafaani be abo abakuze naye nga wanjawulo era nga abalaga direction era nga abasinga bagobolodde bya nsuso. Wacha aina ino omukono ogw'omukisa totambuza naye n'otamalayo. Totambuza na teri iyo muntu yenna kebe music industry ogenda kuleta nga yaliko ne Bobby Wine n'atamalayo amanya tugasule. Kwaze wanatemu ebyo baddewo talina gwakoze naye. Genda bw'osanga Jeno Mega anyumya birala, bw'osanga Little Boss anyumya birala, bw'osanga Pademani anyumya birala, bw'okeera ku makya n'ogenda n'osisinkana Kenzo ng'akyayogera amazima anyumya birala. Talina gwakoze naye mukisa gwegutalandiza kugusa. Hii na kati agama ntiwai mzee nziza. Hii na ye kati agama mzee yungie nituwa mungi. Na ganti yangu kanugira anga kukubuku mkumuka muna. Hii, tiole tanga kuzeni nuna aja. Umanya wa ntuwa ina perspective nti ate kati, nti ya tuuka. Bobby. Hii, abalalaba ina perspective. Mwenyaja ke mvili na davusuti. Ata abalalaba mulabange yafuna. Omanyinti watona haba inzo kumanya anti t-shirt inzo kuwe ya beyo kusinga suti. Batono. Batono. Ulinga walame tai. Uwe tai wajitungi dewa ya wagati. Awe ya limu tai. Kakati oyo ugenda kulwa. Gwe muntu chinja galombuli je muna Uganda mpuliza. Gwe bata dekobyo na buli TV echili kunsikuno. Bashita de kuchagulanyi. Muli wabisi yaga. Kula gana na abazungu. Foreign infiltration. Muyekera. Aine mundu. Anywe njaga. Muyaye. Muganda. Buli chintu wachimuta deko. Teyasoma na ye olibu obangu ina mafuta gobu hiti mwa ye gagawa ya mugaga bamu fumira mugaga tiwache kumiaka abiri ya ina bichi ate kati atukayanya chitegeza wano warunji awalabamu wako ne example ntibebamu kola nenga bobi ya kubiako ze tibabi koze tinata muagala avayo na agamba avantunge example. Nti Bobby Wine ni zeni na mukola because he is an inspirational story. Gwebovayo noga nti zeni na mukola. Chitegeza nti balibo yogereramu baga lokumanya. Nti omurungi oli ani ya mukola. Era novayo ngatokanya naye bamwegomba kati
negwe nova ino kakasa gwebe gomba ntiguwa mukola ngate gwe tebako e gomba e ya kolori otitegede ntinata mwagala jaku jaku game nti oyo twali na ye twali yako na ye oyo twali bwetuti Bobi Wine ye munabi abufuzi omanyize nze president luwayogera mfuno obudenze kane we mamba dena ye nenzira mukubandi kodinga ye muri kodingira mutwe zemanyo gira ne president eno kana kali kodinga ko ku mutwe nkateka ko oni sira kateka ka ko mutu nenteka ko oni ne muuliriza kati mfuno obudenze ka na buli munna yuganda njagala kino nkikusabe buli bwo uliranga omwagala wabanji nga avuddeyo na alambulula ensonga nkwegayiridde toyanguyiriza kulowooza nti omutegete fumiitiriza funa obudde weka ddayo kubanga nze okuva bwe mugoberedde talina waalengedde etatuse Banange njagala bannayuganda mutegeere nti ekisooka tetumujja musaala zaffe naye engeri yokka gye tuyinza okumutaasa ne banne kwe kwongera okulafuubana okwetawuluzaako owannakyemalira kuba nga bwe ntera okugamba abantu nti gwali eyo osobola okusanyuka nti balina akireewo ate akireewo alina amaloboozi mangi agamugoberera naye abantu bangi nnyo abawambiddwa oli nga bamuwambirwa ttaka lye lyalina yagaana odditunda nga muntu amuzeeyi yali myaka nga 7 ne bamuwamba lwa ttaka lye ne bamusiba lwa ttaka lye bamamba baffe bajjajjaffe tebakoma okwo eryo ne bebasse lwakubanga babadde balina olutalo
olwagalana n'ebyabakazi kubanga bakugamba nti Kanyamunyu yalaba oli akena mu kugya esente nga yeetegereza nnyo gwali naye n'agamba nti ntaba nga ayagala kubeera eri ng'ayina ebiyinza okukwa n'omukazi mu mpewo ontegedde bulungi nato akena n'afa kakati efutwa obukyayi enge eyoleseddwa aba NRA kati olwaleero ne PLU gwe munnayuganda nga tokomezza abantu abo okweyongerayo mu kufutubbala ku bannansi